Tuani Vizanyo, Avali Piyu and then tonight, Amanya Gange Vampita Elizabeth Wamala. Tonight, ku program, you know, tugenda kubalete da inequalities over disparities. Ezilete duwa wo musi ya fe, gatugela ku ngevichi federal system, jeinza, ubewaka tukotesa federal system, engeri chije tuyinza okugonjola inequalities, ezo ze tugenda okwogerako. Tugenda kusokera ku masomero, gagulawo next week. Twebuza nti government ekoze ki okuyamba amasomero agabadde gagadde for the last 2 years. Balina okuba nti balina challenges. Naye gavumenti ekoze ki okugasupporting okulaba nti gayimirirawo nti n'ebyenjigiriza bigenda kutambula nga bwe byanditambudde. Tujja kwogera ku future education e Uganda. Wabaddewo ebyogeddwa mpulidde nti gavumenti eragidde di abayonza n'abali embuto begadde kubaddayo ku ssomero. Gwe nga Munnayuganda tubadde twagala okuba akafaananyi. Osindise omwana waddeyo ku ssomero mu kibiina P7 amutudde erudda ayonsa erudda ali lubuto. Can you imagine the state of confusion that is going to bring to our children? Cheyongerayo, waliwo information is spreading. Ngegamba nti omukulu w'eggwanga yeelonda asazeewo nti agenda kukyusa constitution abeere nga simwe mumulonda kubanga mulabika muyitiridde akamanyiiro. Ba MP yebeyeteramu cash n'abasimba mu paliamenti kati bagenda omuwa obululu. Oyo omulowooza agenda kubeera democracy oba omusajja ono akola ekintu kino agezeeko okulaba nti yeekuumira mu buyinza kugamba atufiireko bufiizi naye nga tagenze kubanga kati mulabika ya kusembyayo nga twebuuza nti how can the federal system address all inequalities ezigenda maaso e Uganda. Gwanga bwetumala nja kwanjula omugenyi waffe ate bwamaze okweyanjula rather tugendeko mu luyimba lwa federal state then come aboard. This is UNN. Oh Uganda, may God uphold thee. We lay our future in free.
Bana mukulika yo muluyimba omugenyi wafu wa kawungezi bamwita Mr. Arias Kisitu abamuganda wange kubanga naye yeyidira fumbe. Mr. Kisitu mbadde nkusaba weyanjule eri abagenyi baffe this evening. Amira neza nyene yazeke mumanyezi naye atonze seza nnyo nti oluggulu lwaleero. Hey. Mbeera mwannyoko sibeera muganda wo. Anti nze ndi muganda welandani. Ekituufu oli muganda okay muganda welandani kale nendowooza onkategedde. Oli muganda wesanira Ssaabasajja Kabaka ebyerandani. Nga erinnya nze Kisitu muzzukulu wa Walusimbi ebaka asibukamu asigale amagunda erwanga mpigi mawokota ku kyalo Kalagala era erwanga awo nze mwennyini wengalamizibwa. Banne ndi musanyufu nnyo okubeera nti oluggulu lwaleero tugenda okwogera ku nsonga ez'enjawulo zaba okubategeezaako ndowooza mulangira ekintu kino wanabakiudi naye ajja kukigula. Programu zaffe ez'enjawulo twagala ndowooza tutandikemu okutandika omumenyamenyera abantu bamanye nti disitulikiti y'egindi erimu eggombolola zino, eggombolola ezo zirina emiruka gino, emiruka egyo giyina ebibyalo bino wammanga. Era ndowooza olwaleero kafissemu akaseera feffe nyininnyini abalina omukisa ogw'enjawulo abasibuka empigi mpigi yaffe erimu eggombolola zayo ez'enjawulo erimu essaza limu erigikolesaawo eno essaza ly'emawokota. Essaza ly'emawokota eryo lirimu eggombolola ez'enjawulo. Eggombolola ezo ezikola essaza eryo mulimu eggombolola lye bayita ery'emuduuma. Banange omaze sebo. Eggombolola eryo ndowooza olwaleero tujja okwogerao nga tumaze okwanjula pulogulaamu yaffe. Tulyetegereze tulabe n'abisigadde byonna byonna nga bitambula nga bwe tuliyeetinga ne federo sisitimu yaffe gye twesibyeko ffe nga empajulwagegere tumalizayo bizibu byaffe byonna byonna kwossa n'ebyo bitambula mu ggwanga olwaleero. Neyanziza nnyo neyanzige nja kuba musanyufu nnyo okulaba nga twogedde ku nsonga ezisinga okukwata ku mitima gya bannayuganda weewaawo mwannyinazi. Kale kakati genda mu luyimba lwa Bugisu State. It's like the federal anthem of Bugisu State. Usima wele lweshisha lo masaba chilibongu mkuka wefe uwe shirifa chilimo imwanyi ilu kinji masaba chilimo bibindu biyangi sababandu usime wele uwe shirifa abongeleti habibu nine nine feba masaba uwe atwela nekwombe heshisha lo shefe masaba usime mwambu bubuyani wanale Saba bikuka bya sala inzu ya masaba usimarweli swani mula mubefe usimewele uwe shirifa ahongeleti habibu nina nine feba masaba Atwela nekwombe heshisha lo shefe masaba ulomba wele alinde umukuka amuweka makesi ndibula mubulei aguyete umone imbalu yefe wete
twela de bombe pechi shalo shefe masaba. Mukulikeyo luimboro. Ngatutandika programu yaffe akawungezi ka leero. Mbadde njagala waliwo ka post ke ndabye nga bagamba nti waliwo abazigu abayingiridde oba abalumbi ofiisi ya IGG. Kugamba IGG ono ali mu buzibu mutuufu, ayinza n'ogenda mu exile. Kubanga luli yali ayogera ku ngeri ki kwe tulina okulabira abantu abali corrupt. Mukama we n'amugamba nti oyo togendayo kubanga ate bayinza okutandika okudduka ne bagenda ne ssente. Tumanyi nti bazibba naye bali wano. Kati ate olwaleero oba investigation kijaliko ennene eyo okuba nti bamulumbye na mmundu ne basizinga offices abazigu ne bafubutuka ne fayiro oba ya musango ki? Ekyo tekinnategeerekeka. Mwami Kisitu, mbadde njagala kumanya oba story eyo giwuliddeko. Story eyo mbadde sinaba kugiwulira naye ndowooza lunasiika lulundi oguddako tujja kuba tulina fayiro nnamba ekwatagana ku story eyo era fenna kitukakateko okubeera nga tuginyonyerezaako mannyinazi n'abatuwuliriza n'abatulaba. Kakati wabaddewo n'okulyola bano abantu abatembeeya mu Kampala by the KCC. Mukiyita KCC ki? Law enforcement team bakubye embwa abatembeeyi bubi nnyo nnyo nnyo. Sinaba ku vidiyo eyo naye nga mbiwuliddeko. Mbadde njagala nakyo tukyogereko tugamba abantu abali mu diaspora, because this television is for both Ugandans abali eka n'abali mu diaspora. Naye kati ffe emirundi egisinga twesanga ku mirimu ebintu nga bino bituyitako. Naye mbadde njagala kumanya kiki ekibaddewo Mr. Kisitu, era ggwe kiki ky'okirowoozaako? Wakati KCCA yabakana n'eddimu ery'okulongoosa ekibuga emyaka egiyiseeko okuva ng'omukyala Jennifer Musisi yakyali ssenkulu w'ekibuga ekyo, olwaleero KCCA n'esalawo nti abatembeeyi bonna bali ku kkubo bateekeddwa okuvaako. Entabo yakoleddwa okulongoosa ekibuga tewali akiwakanya, naye okukozesa amaanyi agayitiridde okujja watembeeyi ku nguudo ekyo kiwakanyizibwa ne si okuwakanya yenna yenna. Era tukivumirira ffe nga bannayiwebeeyi, era tusaba bonna bonna bali mu buyinza okumanya nti n'eddembe ly'obuntu liteekeddwa okuba ekitiibwa. Tuteekeddwa n'okumanya lwaki abantu bano bali ku nguudo okwo. Tuteekeddwa okumanya yo gavumenti ebateekeddeteekedde ki okubajja ku nguudo okwo, yo oba KCCA etesese kubateeka ludda wa? Yo gyeteeka abantu abo bakasitomas oba abaguzi b'ebintu batunda basobola okutuukayo? Kaakati obuzibu tulina obw'amaanyi nti abantu abo tebateekeddwateekeddwa bulungi wa gye bateekeddwa kudda, tusobola kulaba bakola emirimu gyabwe egyo egy'enjawulo. Ekirala bandyagadde bo ng'abantu bandyagadde okupangisa ebizimbe ebiri mu kibuga Kampala n'ebivuga ebibuga ebizimbe bya bbeeyi nnyo nti tebasobola kusasula renti oyo. Kale ne weesanga nti abantu bano bazze ku nguudo oba oliawo ne batasasulira ssente basobole okubeera nti basobola okutunda ebintu byabwe babeeko nako kyebafuna ekiyinza okubayamba okugula emagala eddiba. Naye ate yo gavumenti ng'eyita mu kitongole kyekya KCCA ng'eyita muba law enforcement officers abaayo, abantu bakubiddwa, abantu basambiddwa, abamu ne bazizika n'okuzizika ne bagenda mu malwaliro. So fenna fenna nsaba tugattemu eddoboozi lyaffe tubeerenga tulwanirira oba tubeerawo ku lwa munnayuganda oyo ali mmere nange nga gyendya, eyeebaka nga bwe neebaka, era atambula nga bwe ntambula, asanga bwe nzisa, naye nga engeri gy'ayinza okubeezaawo obulamu bwe ejjudde okubeera nti buli kimu kya ggambo lino ng'ate byonna byonna ebyo bireeteddwawo
gavumenti yaffe ne tukulembera olwaleero kale tusaba abantu bonna bonna gye muli tukate eddoboozi yaffe tubere nga abantu wano munnange tuboogerera gavumenti ebateerewo ebifo gye basobola okubeera bakole emirimu gyabwe nga tebatataganyizibwa ate ebifo ebyo ng'abantu abo nabo bakkiriziganyize mu gavumenti gavumenti esala amagezi eteese n'abantu abo okugyawo ng'oli asobolvayo n'agamba nti agavumenti etulina teteesa kuba kyeyolekedde mu mbeera ez'enjawulo nga nnyingi nnyo kubanga abantu abo singa gavumenti batekerateekera dda twalina lokodawuni babegakawo ngaekibuga Kampala teryagendayo n'omu singa abatembeyao bategera nti abatembeye gye bali abantu abo nabateekerateekera ng'obudde buta naye si bateekereteekere baagala nabo okuzza bano mu masomero renti abafuukidde renti nyumba gye basula ate gwe wakutta wakuba kibooko abantu amu bazise n'okuzirika ne batwalira mu malwaliro kwegamba embeera tesanyusa nnyo kiri awo naddala nga kizze mu kutyoboola eddembe ly'obuntu ebyoyo anoonya embeera y'okwebeezaawo mwanyinaze neyanziza nnyo neyanzeeke agamawulire nno gabaddewo wiiki eno gye tukuba olukummutwe kitaalo nnyo tekitegeerekeka naye mpulidde ku mawulire awo ngaaliwo agamba nti babateerawo obutale tibabateerawo obutale naye for some strange reasons they prefer okuvaayo okudda ku streets kwe baba batundira nze ndowooza nti explanation gyowadde ngaeyamaduuka nti they cannot afford kukola ki kusasula renti w'amaduuka kubanga amaduuka kati agasinga gali mu dollars gwewebuuza ensi okuba nti nno evudde ku kukozesa currency yaayo nitandika okuba nti abantu babakyajinga renti mu dollars as if that is our national currency so kyewuunyisa naye ndowooza obuzegeje butugenze kuba nange tetwetonze twazituze late tugende ku programu yaffe yaolwaleero tetubadde tusettinzaapo okukola ki okurunninga nga twagala okusooka n'okugera ku challenge eziriwo mu byenjigiriza e Uganda Mr. Kisitu amasomero gagenda kuggulawo nga 10 nekyasinze okuneewuunyisa nti bwe baasalawo nti bagenda kuggulawo ndowooza tebaateekawo opportunity chance okurecruitinga abantu abagenda okusomesa abaana abo kubanga abaana bano bamaze emyaka 2 tebasoma ekirala amasomero gaali galina okuba nti gaguddewo akabanga okusobozesa abantu okugenda okusaba ebifo mu masomero ago kubanga buli omu wabadde closed ekyo tekihappeninze kakati njagala twogere Mr. Kisitu ku challenges amasomero gano ze gagenda okufeesinga ekibuuzo ekirala twagala okwebuuza nti gavumenti ekoze ki okulaga nti oba okuba supportinga financial support emotional support psychological support kwegamba beetaaga support okuva mu gavumenti okulaba nti system eno erunninga because eri ku maviivi wetwogerera I don't know where how it's going to function bw'oteekamu nku considering nti n'abayonsa n'abali embuto babagambye bonna bagende it becomes even more interesting kwegamba mbadde njagala tutandikiraawo Mr. Kisitu webale nnyo maama webale nnyo webalidde amanyi naze nsaba okutegeereza bannayuganda bonna buli omu gyali nti ebyenjigiriza mu Uganda bikaabya amaziga ebyenjigiriza mu Uganda tebiwa ssuubi era nsaasira nnyo omuzadde
akyasomeseza omwana akyasomeseza omwana e Uganda mu mbeera mwetutambulira. Naye n'okusasya nga nkuziza wabbali tuteekeddwa naffe ffennaffe nna okumanya obuvunaanyizibwa bwaffe ery'eggwanga lyaffe. Oo tunaasigala nga buli kimu tukirekedde liizi yasobola okwogerako mulangira yasobola okwogerako n'okirekera omuntu oyo omuntu oyo omu munafu nnyo saate tuwera b'amaanyi nnyo singa ffenna ffenna tubeera nga twekwatidde wamu. Abaana be Uganda oba abaana baffe ab'e Uganda bannyinaffe bato baffe abaana baffe bamaze ewaka emyaka ebiri nga tebasoma, amasomero nga gagaddwa okuva ku kindergarten okwambuka waggulu, wakati kati nga okulonda kumaze okuggwa nga kugenda okutandika okulonda awo omwaka ogwayita saidi awo tuli mu kamyufu tuyingira Januwali awo okulonda kuwedde, kiraasi ezimu zajjako ne zisoma oba zagendako masomero ne zisoma ezisinga tezaakola ki tezasoma. Abaana abawala ne bafuna embuto, abaana abalenzi abato ne bafuuka bataata, abaana abo abalenzi ne balanika okupatikana nga bakola emirimu egiri fiziko egy'amaanyi gye bateekeddwa kukola. Ate nga jjukira mu mateeka agafuga eggwanga Uganda, child labor is not accepted. Naye omulundi guno child labor ebadde egenda mu maaso naye nga terina muntu yenna mu ggwanga Uganda avaayo okwogera ku child labor. Kakati twebuuza abaana abo banadda mu ssomero oba tebaakomyewo? Ndowooza wiiki ejja tujja kuba tumaze okukola study eyeetaagisa okukola assessment abaana amasomero oba tebazzeeyo? Gavumenti oba mu gavumenti wano waffe Uganda amasomero mulimu aga gavumenti n'aga private. Amasomero ga gavumenti aga gali mu cost sharing gali bulungi kuba gasinga n'okuwa ssente nnyingi. Bw'ogeetegereza osanga essomero nga lya gavumenti, gavumenti zasula abasomesa, gavumenti erina lyeyambako essomero eryo, naye nga school fees abaana bali mitwalo 8 bali mitwalo 9 bagakuyira bakadde. Amasomero ago wegali tugamba nti ne fees zaayongezebwa. Amasomero agasigadde aga gavumenti omwana gy'agenda obugenzi okusoma naddala ago aga primary gali bubi nnyo nnyini ddala. Bonna noonya amawulire agalagiddwa ku BBS olwaleero ku ssaawa emu ssaawa ssatu ez'ekiro awo muwole olwagala baabwe, ojja kulaba amasomero agali mu nsiko nga tegali lwedde kuggulawo okutandika kooperatinga bainaku z'omwezi 10 ye mande ya wiiki ejja. Amasomero nga gambira mweri swa ngenda gakulaga nti amasomero ago tegafunanga buyambi kuva mu gavumenti ya wakati okubanga gayambibwa. Saidi z'e Masaka amasomero ago yegali mangi n'ebitundu ebisigadde mu ggwanga lyonna. Abazadde aba amasomero gayongeza school fees, mukwongeza school fees abazadde tebalina ssente. Jukira abo bali tebakola. Ekibuzo kiri nti abazadde abo bagenda kuyambibwa batya? Buva ku ekyo abasomesa bateekeddwa okusomesa banne bino ebizibu Uganda biyina essaawa. Abasomesa abalinga abasomesa baasalawo ne bava mu ggwanga Uganda ne bagenda okukola mu nsi za Buwarabu zo Middle East. Olwo nno gaapu neebeera nga weeri kati tubuuza ekibuuzo ani agenda okusomesa abaana b'eggwanga? Abato abasomesa abaasigala abalala baasalawo okutandikayo emirimu gyabwe emirala era emirimu egyo bagenza okulaba nga gibakolera. Mujjukire nti gavumenti abasomesa ssente ze basasula ntono nnyo bw'ogeraageranya ku ezo ze bateekeddwa okufuna okutambuza obulamu bwabwe. Omuntu alina famire wabeeranga musajja nga musomesa alina famire alina abaana alina omukyala naye ng'omwezi afuna 300 naye nga n'omwana we alina okusoma, mukyala we alina okwambala, naye mwennyini alina okwambala, ateekeddwa osasula waasula obulusi n'okuzimba waasula, alina okukozesa amasannyalaze, amazzi, transport nga onaawe afuna obukadde 5 ali mu gavumenti akola policies byokola oba byeweetaaga n'omusomesa ono byeyeetaaga. Naye ate yoyo omusomesa tafiiriddwako, oyo omusomesa naye yasazeewo obutadde okugenda kusomesa olw'ensonga empeera ye ntono ddala.
kakati aile gapo yale kedwao ligenda kabalingi bwetya mbesa weno government inaba kuvayo kuogera ku nsonge iyo tujukire nti abasomesa bali mu mbira bwetyo tebali mu masomero ga bwananyini gokka nedda ne masomero ga gye bali kwanga itiweza PTA urukiko rw'abazadde lw'okuŋŋanja mwaka sente masomero ga gavumenti abasomesa bali mu gavumenti basobola okusasulwa nabaabo bamaze emyaka ebiri nga tebasasulwa kakati ani agenda okusasula ani agenda okusomesa omwana w'e Uganda kati no ate laba kajjampuni wabalagala mu bwa ne tutegeezebwa nti abawala bonna bonna bafunye embuto n'abalenzi n'abo abali mu kuyonsa waba atuse ng'ali mu siniya 2 owa siniya 3 owa siniya 4 yesu agende ku ssomero n'omwana n'omuzadde atuule omwana amubasizza wali eri ali bizi asoma biology asoma geography omwana eriwakaaba ono w'olubuto ayoyakwebaka ali mukoya bbumba ayoyavu ayoyattaka lya kiswa naye ali mu kibiina mbu ali okusoma tusuubira results zonna zonna okujja okuva mu mwana oyo so byonna byonna ebyo gavumenti yabiyisizza naye ng'ate bw'otunuulira abasomesa bonna abasomesa sekendi tewali musomesa wa sekendi yatendekebwa kukwasaganya mwana ono ayonka kukwasaganya mwana ono ayavula ye kusomero kye lya sekendi mu ggwanga Uganda eriyina ebyesuubo abaana gye bateekeddwa okwesuubira eririyo naye ng'ate abazadde abalina abaana abo beebo abali mu sekendi gavumenti beegamba tibagendabo kuki ku ssomero abaana abo balina kalaliza bwe zibeetaaga ezibatrakitinga era amasomero ga primary onaagatuukako galiko obupandepande bwe baasiiga galiko obukalakalazi obw'enjawulo mu uganda ssomero ki erya sekendry eriyina facilities ezo eziyinza okubeezawo abaana abo teziriiwo naye gavumenti yakedde ku makya neegamba nti aa abaana abali mu mbeera bwetyo bonna bagende ku ki bagende ku ssomero naye ng'enteekateeka abaana magenda okulabirwa nti nga bali ku ssomero teriiwo n'embeera ono omwana mwagenda okusomera naye teriiwo nsaba bonna munna okubategeeza abakyala abali eyo abaali bazaddeko mukimanyi omuntu bw'ofuna olubuto n'obeera nti olina ekitonde ekyokubiri ekiri mu lubuto amazima gali nti tobeera strong nga bwe wali before nga tonnaba kukonsiivinga oba nga tonnaba kufuna lubuto obulamu bw'obeera otambuliramu bubeera so delicate nti ekino kikanga bukanzi oyinza okuzirika nti n'embeera ezimu zikutama n'abantu bakutama n'ebyokulemi bikutama kakati mu ssomero mazima gy'osindika omwana oyo ani agenda okumunoonyeza ebikola by'emiyembe ani agenda omunoonyeza ettaka ly'ekiswa abamu kuba bayinza okuya ettaka ly'ettooyi baliyoya abaali bazadde kumanya ensonga wezitambula bwezityo ebyo mu ssomero ani agenda ani alina obudde bugenda okunoonya ebintu ng'ebyo onaaba okyasomesa ng'oli agamba tinjoyeza pizza pizza gye neetaaga okulyako essaawa eno oba tuleese pizza sijja kusoma ani agenda okwasaganya ebintu ebyo naye nga teyo gavumenti yakisinze gyeri nesawo nti bagende bakole ki bagende basome ebintu mu ggwanga byeyongedde ebbeeyi ebintu omu kweyongera ebbeeyi ebintu nga butto amasomero gakozesa ebyo ebintu ebyonna byonna omuntu bye yeetaaga okubeera mu bulamu bwa bulijjo amasomero gebikozesa kakati ali ne gavumenti tekwatidde ku masomero ago kubeera nga egasapootinga okulaba ngayinza okubeezaawo abaana nga bazze ku ssomero ekyo nekiviirako amasomero okwongeza ebisale jjukira nti ne SOPs oba standard operating procedures mu masomero naze ezaleetebwa bwewateekeddwa okubeerawo sanitizer wateekeddwa okubeerawo social distancing wateekeddwa okubeerawo masiki omwana ng'alina masiki ye wateekeddwa okubeerawo okunaaba mu ngalo ekitegeeza tinesomero lyennyininnyini liteekeddwa okwongera ku costs ze libadde biteekamu kubanga abaana buli kaseera balina okuba nga banaba mu ngalo amazzi agalwaninga ku ssomero gaba galina okweyongerako obungi tekitegeeza bwabeera nga sanitizer ateekeddwa okubeera buli wamu tewali ssomero likola sanitizer mu uganda sanitizer yenna agulwa bugulwa kuva mu kampanyi ez'enjawulo nga ziguza amasomero ekitegeeza ekyo nakyo kyayongedde cost operation mu masomero olw'amasomero galina kukola ki galina kwongeza bwongeza fees jjukira ne zino mu masiki abaana zateekeddwa okwambala tewali ssomero lyonna lyonna before covid
nga libadde likola masiki kubanga mu school fees ezibadde zisasulwa masiki baali baziteekamu kisingiza balina kuziteekamu mupeesi kati essaawa eno kosti zeeyongedde okusobola gavumenti eringa baana ku ssomero gavumenti evuddeyo gamba nti amasomero tugakwasiddeko wetuti ne wetuti naye tebikoleddwa kiraasi ezisigadde zezimu kubanga bw'ogamba social distancing mu kibiina kikwetaagisa okuba nti ekiraasi ombadde mugenda abaana 50 abaana 25 kati abimutana basigadde 25 bagenda kusomera wa ebizimbe waliwo ebipya ebizimbiddwa abaana bagenda okusomera how are we going to improvise fokanti buli mwana asoma afuna ekyateekeddwa okufuna kale neweesanga nti n'amasomero gali kukazitaaka amaanyi butya we gagenda okubeezaawo ebibyetaagisa okulwanyisa COVID-19 mu mbeera eno ne tubeera ng'essaawa eno education system ye Uganda tuli mu kutawaana butawaanyi fenafena gye tuli obuyambi bwetaagisa okusupportinga education system eye Uganda mu mbeera eno yennyini abaana abali eyo abatagenda kusobola kuddayo ku ssomero nga kivudde mu kubeera nti bazadde baba baafiirwa emirimu abazadde balinayinza okubategeeza mwenna mwenna batuuliriza n'abatu ab'essaawa eno abaali bakolera e Kampala nga balina akasente ke baali bafuna olw'ensonga nti COVID yajja ne baggalawo buli kimu badda mu byalo n'okukola nga tebakola essente bazinayiza abaana ku masomero essomero gy'ogenda okugenda osaba ebbasale nalyo lisaasira y'omwana agenda kulaba ki ng'ali ku ssomero kale twetaaga okufuba okulaba nti abazirakisa bavaayo abayinza okulaba bbasaliz ez'enjawulo tuyitire ba individual bamuba personalities ab'enjawulo bbasaliz eyo zigabibwe era banna endowooza enji gye twatandikako banna UN okusinziira ku kusoma kwe obuva obuyitiridde nga buleeteddwawo embeera twetambulira ngaye ne gavumenti tefuddeeyo kulabanga abaana abasoma ate ng'abaana abo be tusinga okwetaaga mu nsi yaffe okubanga ebeera bulungi kubanga era olina okujjukira nti omwana omuto aba abaana abato gy'emiti egiggumiza ekibira uganda y'omumaaso egenda kukumira etya mu uganda ebbanga lye tumaze nga tetusoma abaana uganda ng'ensi efiiriddwaki saba okubategeeza nti ekintu ekisinga mu nsi yonna kyekintu ky'obutamanya kiri so expensive kiri so costly and hard to maintain so newoona aba oyagala nti oyagala kukola ki oyagala kukola ki nga ignorance eri ku levo ya waggulu nnyo obeera obonaabonwa bwereere ate era tujjukire nti ensi zonna zonna ezirimu ba dictators na levels of ignorance ziri waggulu nnyo nnyo nyini ddala kati fenna fenna balwana okwagala okukyusa ensi yaffe naye ng'ate eyo gavumenti yekulaga nti no ignorance has been promoted kuba terina kyeyakola nekiki n'ekimu ku baana abo kati nekyosuubira nti omwana agenda kukula ayiye kino eno asobole okukola kino eno ateekawo kampani bweti kampani negabire abantu emirimu omwana ono agende asomese baana banne bonna abo tebagenda kubeerawo mu myaka egina gya mu maaso era kino ekizibu uganda kyefunye olwaleero simanyi bwe tugenda kukivaamu era ndowooza tulindeyo pandemiki endala naye nga pandemiki eyo ya ignorance ignorance evudde ku ki ng'evudde mu reckless mistakes gavumenti etukulembera zeyakola ate ng'eraba kaakati bwe tuva ku ekyo abantu bonna bonna mu ggwanga uganda abasomesa n'abayizi n'omwana waliwo kye bayita automatic promotion omwana wabadde asoma siniya wanu nga yasomako emyezi ebiri oluusi teyasoma nako naye ng'alina kubeera mu siniya wanu ateekeddwa agenda mu siniya ttu without even giving any assessment okulaba ono omwana ova mu kibiina kino genda mu kibiina ekirala yafuna kiki tebiriiwo omwana eyawadde ali mu siniya siri oba yasomako ennaku biro b'ennaku ssatu agende mu siniya fo without giving the child any assessment kati netwebuuza mazima ddala abaana etupromotinze lwanayira amaze okufuluma nga bavudde mu education system banaaba bafaanagana batya n'ezo policies fe obuvunanyizibwa bwaffe tubabuulira mwe nemwekubira mu tooki oba tuba tusobodde netubakubira mu tooki omwe okusalawo kusigala ebimmwe naye nga bwe bitafaanagana byonannanga essaawa eno uganda yaffe ekifaananyi kyayo mu maaso egenda kwefaanagana etya ebyenjigiriza mu ggwanga